Waliwo kano emmandwa ya kaseegu kano kalaba akayitabate emmandwa ya kaseegu obwenzi obuli mu Buganda emmandwa ya kaseegu kano wawandisa akatabo ku bwenzi obuli mu Buganda obuseegu Katikiro omubanda Katikiro omubanda emmandwa ya kaseegu wawandisa akatabo nakawandise kawedde dda emmandwa ya kaseegu Katikiro omubanda obwenzi Obwenzi obuli mu Buganda, emmanda ya kaseegu. Kaseegu mwenzi, awemula. Maya, yaba. Muzaya akataba ku akawandisi. Akulumye. Katikiro omubanda. Obwenzi obuli mu Buganda, mugenda kalaba. Obwenzi obuli mu Buganda, kekatabo. Kekatabo, emmanda ya kaseegu. Yaba kaseegu. Kaseegu. Emmandwa ya kaseegu eri mu Lubiri. Eta ono kaseegu ali mu Lubiri. Emmandwa ya kaseegu. Wawandiise. Obwenzi obuli emmengo. Obuli mu Lubiri. Obwenzi obuli mu Lubiri. Bwe mpandiiseeko. Emmandwa ya kaseegu. Omanyi. Nagenda ne mpandiika. Bundagu. Ne bagamba ne wandiika kubo. Ne mbagamba. Nti. Obwakabaka bwa Mutembe Katikiro Mayengo mu mulembe omufere baganda mvumye Mayenga katabo kange ne nkawani kakagwawo babugula ne mpandika akatabo akala nabe bweru babugagala ne mpandika akatabo akala nti mutatembwa waliwo obwakabaka nga mutatembwa kabaka bamwitanga mutatembwa naye sebo mutatembwa Mutatembwa yena Katikiro nga bamwita mumpi naye mumpi nga afera bamukwatirako nga abba n'emmere mubambowa sebo mutembi yayina mutatembwa yayina abasajja yali ataddewo ekibiina kye nga babayita ababizi ababizi bakeranga kumakya kutikumya bantu tebabba ettaka bappa ettaka ly'abantu ababizi Ababizi nga bakera kufukula. Abantu ne baina kampuni yabwe buli lunaku bubbi. Kati mumugamba mu Buganda Land Board. Nedda. Eri kampuni bagiyitanga buli lunaku bubbi. Ayayaya bannange. Abafere. Abafere. Baina abafere. Mutatembwa. Waliwo kabaka nga bamwita mutatembwa. Mutatembwa. Yaina ababizi. Yaina ababizi. Nga ababizi. Nga baina kapuli bajita batya buli lunaku bubbi. Nga bwogisala akebera Buganda Land Board. Mumujita Buganda Land Board. Nedda buli lunaku bubbi. Mutatembwa. Katikiro mumpi. Mumpi tabunya ttaka. Yali mumpi bwati. Nga si musajja muwangu. Naye Katikiro mumpi yaina ababizi. Yaina makambuza. Nga ina omusajja bamwita mpangulula. Yaina makambuzi. Nga ina mpangulula. Baali basajja bagezi nnyo. Nga ina kubayita kyewakutte mabeere ga mukazi. Kyewakutte mabeere ga mukazi. Tegagwa. Kyewakutte. Era yagenda nga n'agamba nti abange. Nze yaina makambuzi. Nga musajja mufere. Mutatembwa. Mutatembwa yaina makambuzi. Mutatembwa nga yaina mpangulula. Mpangulula yakubuza nga bubuza nti owaye. Nkipangulule ntya mpangulula nga mufere. Mpangulula yali musajja mufere. Haha nga yaina Katikiro mumpi. Yeye mumpi tawunya ttaka. Mumpi nga mufere muzibu nnyo. Nga yaina ababizi. Ababizi. Bakera kumacha kufukula bantu. Ne batabala ebyalo. Kakati mumpi. Mumpi tawunya ttaka. Mumpi ali musajja mufere. Kati waliwo mpangulula waliwo makambuzi. Makambuzi. Yeye. Makambuzi neye. Yali wa mutatembwa. Mzee. Kakati akataba kusoko demoka kwati. Yeah. Kekalaga obwenzi obuli mu Lubiri bakayise kaseegu omusango gwa kaseegu gwayingidde olubiri
kuliko Katikiro omubanda. Katikiro omubanda. Katikiro omubanda. So ke kataba akapya ke wawandise. Anti na wandika bunda. Kale ne mpandika Katikiro Mayengo mu bwakabaka bwa Mutembi. Ne mpandika kataba kala Mutatembwa. Bwakabaka bwa Mutatembwa. Mutatembwa yali musejje mukambwe. Ne yayineki yayinaka yayina abasejja nga babayita ababizi nga tewaliwe batafukula baali bafukula nemwe ekibakola obubi manya abantu ba Uganda ekibakola obubi baddira obutaabu bwange ne babuzanyiramu ne bagamba omusebenyi nti nabagamba nti eri kambo ne bagiyita bulirula ku bubi bagamba Buganda Land Board temubincwa nze mpandika ebintu byange mbana wa bane babichusa ne babiteeka gye babyagala kati gowandika birala bone bachusa kwa kati olaba makambuzi jirabe mandwa haja Obwenzi obuli mu lubiri ni mandwa yingi dolu ene mandwa kati mzejo ati Obwenzi badde bwa manyi nyo mu lubiri Obwenzi obuli mu lubiri bowandise si bwamwe sina yogera ku lubiri olwamu tuna yogera ku lubiri lwa aba yogera ku lubiri lwa muswati Olweswaziland. Obwenzi obuli mu lubiri. Olweswaziland. Olweswaziland. Temakufuna bubi. Temubichwa. Temuleke bannange. Ababizi sima wano. Ababizi. Gwandisa akatabo k'obwenzi obuli mu lubiri. Olweswaziland. Omulaba ono. Obwenzi obuli mu lubiri. Olweswaziland. Olweswaziland. Omulaba bwakutte. Kale